Obubaka obwa Big Eye bwewunyiikiriza bannakibiina ekya NUP eky'omukulu Bobi Wine. Wuuno munnange Big Eye akakasa esayidi eno mu katambi, ate nga King Saha munnange ayuguumiza Mbale esayidi eno n'oluyimba ate muwoomya. Bamuyita Jaminati era nga nsinziira ku Jaminati UG ngenda kubeera nga ntandika n'obubaka obubadde wali buli mu kutambula ennyo obwogezza munnange ate abamu obwama esayidi eno obw'omukulu munnange ate Big Eye. Tujjukira bulungi nti nno Big Eye ono yeesimbyewo wali MP Nassana Municipality munnange esayidi eno. Mwana mulenzi nno avuddeyo wali n'agamba nti waliwo eyabadde amubuuzizza ekibuuzo nti nno watya singa ekibiina kya NUP kiba kimumye kaadi aba agenda kukola atya. Okwawukanako ku mukulu Moses Nsereko ne Luswa Muhammad nga ekibiina kya NUP we kitaabawa kaadi munnange ne bagiwaamu Nalukoola. Kakati mwana mulenzi ono okwawukanako kw'abo ye ky'akoze agambye nti nno Big Eye nze nga Big Eye singa ekibiina ekya NUP kibadde kimpadde kaadi mba ngenda kudda wabbali. Sempagala Ibrahim yagambye nti singa omwami oyo yagambye nti singa baba tebakuwadde kaadi ya kibiina ogenda kukola otya? Bannange bwe basifunye kaadi ya kibiina, ekibiina kyange kissaamu ekitiibwa. Amiina. Ekitiibwa era mpanja kudda wa wabbali weebale okwongera engalo. Kuba ekibiina singa mba sikyesiga lwaki mba nkirina? Trustinga integrity yakyo n'obukulembeze bwaki. So bwe kityo nno munnange nga bw'okiwulidde agambye wali nti nno ye abadde abbali munnange ekibiina ne bwe kiba nga kimumye kaadi abadde abbali naye nga aba akyalimu ekyo ekibiina ate ekya NUP munnange sayidi eno era nga bw'owulidde Big Eye nga bw'ayogedde era nga bibadde byewuunyiikiriza munnange wali abantu ne bagamba nti nno omwana mulenzi ono bannange nga ayagala ekibiina kye ekya NUP. Kati kankugyeyoko eyo ate nkutegeezeko munnange sayidi eno ekyabadde Embaale. Ekyabadde Embaale muganda wange. Abantu bazze babadde mu bungi era nga bw'olengera munnange ndowooza background ogirengera bulungi mu katambi. Wali nga bayitirivu bitya esayidi eno. Mwana mulenzi ate King Saha n'asooka ate wali n'abakuba ate enguliko esayidi eno. Wali oluyimba munnange muwoomye wali ate kyabadde kiriya nnyo wali nga mwana mulenzi King Saha ng'ali kikubamu eno esayidi. Kansooke nkuwa akatambi kano ate ndyoke nkomewo. Bwe kityo nno munnange era bwe kitambudde esayidi eyo era nga bwe nti bwe nkoze bwe kyekinze ku bantu bano King Saha n'omukulu wali munnange ate Big Eye. Ngenda kusaba vidiyo gimpe like obeera nga tonnaba kusubscribinga nakyo okikolere ddala. Ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo katono nnyo bwe nti.